Abagabi abalungi mwena abazirangabi baganda baffe abatugoberera ku mikutu gyaffe nga tusinzidde wano studio yaffe ng'Abagabi, mwebale kwagala kika kyammwe. Ebyali ebirooto byatuuka ne bifuuka ensonga. Nange ndowooza ko olunaku lwe nali nsuubira tirulikya nga nange Omulangira atuddeko mu studio z'Abagabi nga nze mpeereza, nze nkuŋŋaanya. Ekyo nno kyebaliza buli oyo ali eyo yeddira engabi ayagala ekika kye ssaako n'okukisuuta kya muwendo nnyo. Oluusi bye tukola tubyebaza Mungu nti buli kimu kisoboka. Engabi kika kinene era kye tuwulira nti buli omu yali kyenyumirizzaamu ku lulwe ssaako n'abaana be n'abazzukulu abaliddako. Lwaki toyagala kika kyo nga kubanga ky'oyimiridde kate ky'otambuliramu? Gwe musingi kw'oyimiridde n'abalala abalina okulaba ekyo ky'oli ddala mu butuufu ky'osaanidde okuba. Abagabi abalungi mwasibye mutya, muli mutya, mugyebaleko. Amannya Omulangira Matovu Nkeera, omusajja eyakeera okumanya ensonga. Ku lw'ekika kyange nasalawo okukiweereza obudde bwonna akaseera konna. N'olw'ensonga eyo Abagabi bangi bali eyo mwetegekera olunaku nga luno olw'amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo. Ng'Abagabi twasalawo okukumaakuma ssaako n'okutereeza n'okubiyita ekika kyaffe n'okwagaliza abo nga tetusosodde mu ddiini, tetusosodde mu mawanga, tetusosodde mu ki, kasita oba nga weddira ngabi. Abagabi abalungi njagala okubajjukiza nti noluusi tuwulira nti Ssekukkulu tetumanyi ku ki gwe kyava mu maaso eyo ng'anaatera okusiibula, nja kuba mbabuulira lwaki Ssekukkulu oluusi kyayitibwa Ssekukkulu. Okusinziira ku lugero jjajjange lwe yannyumiza, tugenda kusaba buli mugabi ali eyo ng'Abagabi famire tubaagaliza Ssekukkulu n'omwaka omujja ogw'essanyu, ogw'emirembe. Weewaawo nga ne guno tugwabuse, naye ate tusaba n'ogujja oyo Ddundi Omutonzi asobole mwenna Abagabi ogubateeramu emikisa, ate ssaako ne Ssekukkulu mugyeyagaliremu, mugisanyukiremu, mugiyitemu bulungi kubanga amasanyu amangi oluusi gatera okuzaala ebizibu. Naye tusaba ku lwaffe ng'Abagabi nti ago amasanyu era gasigale nga ssanyu ssaako n'obbakuŋŋaanya. Weewaawo bwe ŋŋenda okunoonya ku Bagabi abasobola okwagaliza ku Bagabi bannaabwe Krisimansi ennungi, ŋŋenda kukoola Abagabi abali eyo abeeteeseteese okuyitako mu studio z'Abagabi famire, musobole okubaako we mwagaliza Krisimansi eri Abagabi baganda bammwe ssaako ne bakitammwe ssaako n'abeddira engabi bonna mu nsi yattu Uganda. Weewaawo Mulindwa babaffe Mulindwa Lubega Ronald, ompulira mukama wange? Sooka obeeko ebigambo by'obaweereza eri Abagabi ssaako n'obbagaliza olunaku olukulu olwo lwa Ssekukkulu. Ebaako ebigambo bye by'owaayo eri Abagabi bakuwulire, kyemanyi kati olabika onfuna. Weewaawo mukama wange. Weewaawo nsanyuse nnyo okusisinkana Omulangira Matovu Abdushakur Nkeera. Nkwebaza ate olw'emirimu egyo gy'okolera ekika kyaffe eky'engabi. Awo nno Abagabi abalungi kankala omukisa guno okubalamusaako nti musiibyeyo mutya nno, mugyebaleko emirimu gye mutuusaako engalo ng'Abagabi. Era njagala okutwala omukisa guno okubeeyanjulira mu butongole nti erinnya eryange nze Mulindwa Ronald Lubega, omuzirangabi oba omwami yeddira engabi. Era nno nga ku Bagabi family nga nze omwogezi omukulu ow'akakiiko akafuga Ngabi family. Era ntwala omukisa guno
okuyozaayoza n'okwagaliza abagabi mwenna Christmas ennungi ey'essanyu ate n'omwaka omuggya ogw'emirembe. Ebyo byonna nno mbibaagaliza mwenna abagabi abali eyo, omugabi ali ku Facebook, omugabi ali ku WhatsApp, omugabi ali ku Instagram, omugabi ali ku YouTube, omugabi ali ku Telegram, omugabi ali ku Instagram. Bannange mwenna mbayozaayoza era ne mbaagaliza amazaalibwa amalungi aga Mukama waffe Yesu Kristo. Awo nno amazaalibwa amalungi aga Mukama waffe Yesu Kristo tugeebuulirirako tutya? Tugeebuulirako kubanga abazaaliddwa. Awo nno gwe omugabi aliyo nkusaba ozaalibwe mu kisibo kya Kristo nga weeyunga ku mitimbagano gyaffe gyonna nga bwe tugiyina ku social medias. Beerako ku Facebook, bulaba otaddeyo akatambi konna ak'abagabi, layikinga, komentinga. Awo nno ojja kuba otulaze nti oli muzira era ng'oyagaliza ekika kyo okubeera omumuli mu Buganda. Awo nno mwebale nnyo, mwebalire ddala era mbaagalizaako amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo amalungi ate n'omwaka omuggya. Ayisa abasajja Kabaka wangaala. Weewaawo muganda waffe baabaffe kitaffe eri erudda olumu tuyanziza ebigambo ebibadde ebirungi. Weebale nnyo, weebalire ddala okukkiriza n'etako mu studio z'Abagabi family n'osobola okwagaliza baganda baffe, basengaffe, bajjajjaffe ssaako n'abo bakitaffe abatuzaala wamu ne bato baffe obagaliza Christmas. Mu bigambo byo kyenootinzeemu nti ofubye nnyo okukubiriza abagabi okujja otwegattako. Ddala kituufu omugabi ali eyo ng'osinziira gy'otulabira nga bwe tuyita mu nnaku enkulu. Twali tukusaba ate era tulwane okutambula naawe osobola okutwegattako ku mukutu gw'Abagabi family. So jangu wegatte ku WhatsApp group y'Abagabi family osobole okunyumirwa. Naawe ayagala okwogerako eri okutumirako abagabi banno, osobola okuyitako n'ojja n'omanya ebisingawo. Otya oyinza okujjako ku studio z'Abagabi family, otya oyinza okutumira ku Bagabi family. Kale ne tutambulira wamu kubanga guno omukutu gwaffe ffenna kugweyagaliramu, kumanya kitone kyo, kuweereza program ate abaffe ffe abaani abafuna omukutu nga guno ogw'Abagabi family nga gugenda butereevu ku YouTube channel ne Facebook ne tukikuba live. Kale n'olw'ensonga eyo nsaba producer onfunirayo mwannyinaffe Nalubega Emirina asobole okwagaliza abagabi. Christmas si kyangu buli omuntu yatuuka mu Christmas. Kale n'olw'ensonga eyo producer munsembereze. Mwannyinaze Nalubega ompulira bulungi? Neyanziza nnyo Omulangira Shakolo Mpeera kunzikiriza njogera obugambo bwange omusembayo. Webale kunkyazaako mu studio z'Abagabi family. Neyanziza nnyo geka ntwala omukisa guno okwebazaako ku lwabo wange baba Mega Lawrence owakiringe Autoglass. Webale tuteekamu ssente ffe ng'Abagabi. Webale nnyo, webale ddala, webale kwagala kikakyo. Ekirala kanjagalizeeko ku bagabi abalungi amazaalibwa ga Kristo amalungi n'omwaka omulungi 2022 gubabeerere gwa mukisa. Ate nekirankoola abagabi mwena gye muli, abali ebweru, abali wano mu Uganda, mujje mutwegatteko ku Bagabi family. Ku mikutu gyonna kwetuli, ku Facebook kwetuli, ku YouTube kwetuli, ku Twitter kwetuli, ku email ne ku Instagram kwonna kwetuli eri nga tukozesa Abagabi family. Neyanzi. Weewaawo mwannyinaffe, weebale nnyo, weebale ddala ate okwagaliza abakulu Christmas sako n'obbakunga batwegatteko n'obbagaliza omwaka omujja. Twebale nnyo, weebale ddala Emirina gy'osinzidde oba osinzidde Kanyanya, simanyi nakumanya muganda wange. Niweebale kwagala kikakyo sako n'okwagaliza abagabi Christmas ennungi. N'olw'ensonga eyo weewaawo producer, weebale nnyo, weebale ddala obuteeganya. Producer waffe nno ye Kigongo Musa, omusajja ayagaliza abagabi ebirungi. Nange nkwagaliza ssebo Mukama waffe Christmas ennungi ey'essanyu n'emirembe. Nati mmwe mukomyeyo mukomyeyo mu keyboard, mukomyeyo mu computer, mu byuma tebibakkiriza kwogera. Kale n'olw'ensonga ngenda kusaba
ompereze ku muganda waffe oba mwanyinaffe bwetutambula naye mukulu waffe Nalubega Ruth Mulindwa omukyala asinga okunyumiriza mu Ngabi. Kale mbadde nkusaba omundeetereko ndabe oba nsobola omufuna. Tukwaliza mu studio za Gabi Family nawe oli tusaba obeeko kyoyogera eri abagabi. Neyanza nnyo neyanzeege erinnya Nalubega Mulindwa Ruth nga nsinzidde wano Ekyengera okuva mu ssaza ly'e Busiro. Nkwebaza nnyo olw'okumpa omukisa guno okunkyazaako wano era nga mbalamusizzaako nnyo bannyinaze, bataata bange, baganda bange, bajjajjange awamu n'abooluganda bonna, abagabi mwenna, buli omu gy'ali, buli omu gy'asinziira mbalamusizzaako nnyo ne mbeebazaako n'emirimu gye mukola bannange. Era ne nnyongera okubakunga n'okubakoowoola bamikwano nti bane mutweyungeko anti buli lwe tutambulira awamu n'okukulaakulana we kuva. Buli lwe tunaabeeranga nga twawukana tetujja kusobola kuzimba kika kyaffe ng'abooluganda oba ng'ab'ekika ekimu. Tulina okutambulira ku mulamwa ogw'obumu n'okukulaakulana. Anti mu kwegattira awamu ffenna tusobola. N'olwekyo mbakoowoola buli omu gy'ali bannange twegattire wamu tusobole okutambulira awamu tweyongere ate n'okuzimba ekika kyaffe eky'Abagabi. Eri oyo yenna ayagala okutweyungako wano ku Abagabi Family oyita ku nnamba zaffe ezo wammanga. Ennamba yaffe eyo etambulira ku mikutu gyaffe gyonna eri 0700551113. Ennamba yaffe eyo kutuusa ku mitimbagano gyaffe gyonna gye tutambulirako okuli Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, YouTube awamu ne Telegram. N'olwekyo tubasaba mikwano buli lwatuuka ku mukutu ng'ogwo likinga, followinga, ate bw'otuuka ku YouTube subscribe, awo ojja kuba okoze kinene nnyo era okomentinge tusobole okuzimba n'emikutu gyaffe okulaba nga tusoosowaza ekika kyaffe eky'Abengabi. Weewaawo baganda baffe mwenna mwanyinaze Nalubega Ruth weebale nnyo, weebale ddala ebigambo ebadde ebirungi oba ebiwoomu. Weebale nnyo, weebale ddala. Ngenda kwebaza mwenna abagalizaako bannammwe Christmas sako n'okukkiriza okwegatta ku Bagabi Family nga musinziira eyo gye muli ate ne muyita mpaka ku Bagabi Family Studio. Ne muyitamu musobole okubaako obubaka bwe muweereza eri abagabi. Tuyanza nnyo, tweyanzeege. Mwebale nnyo, mwebale ddala kwagala bika byammwe babaffe Mulindwa gye twatandikidde. Weebale nnyo, weebale ddala era nkutumiddeko nnyo nawe nkwagaliza olunaku olulungi. Sako babaffe Nalubega Emilina Omugabi asinga okwagala ekika kye nawe tukutumiddeko nnyo era weebale nnyo obubaka bw'otuwadde obadde obulungi. Sako ne mwanyinaffe Nalubega Ruth Mulindwa nawe weebale nnyo, weebale ddala obubaka obadde obulungi. N'olw'ensonga eyo ngenda kubeebaza ate munzikirize nga ngenda obbasiibula mbajjukizeyo kano kamu. Edda ennyo nga tukyali eyo ku Kaalumatendo gye nasinziiranga mu Masaka eyo twali tweteekateekera Christmas ddala. Waliwo omukadde yajja ewaffe n'aŋŋamba muzzukulu wadde oteekateeka Christmas naye omanyi Ssekukkulu kwe kyava. Ne mugamba nedda jjajjange simanyi. N'aŋŋamba Ssekukkulu bwe lwabanga olunaku Nazikuno bajjajjaffe lwe beeteekeranga nga olw'amaanyi mu nsi. Era olunaku olwo omuntu yalundanga enkoko yo asobole okugisala. Ensonga lwaki baagambanga nti Ssekukkulu kyekyo olunaku olukulu olwattibwangako enkoko era enkulu. N'aŋŋamba ekigambo ekyo bwe kyava Ssekukkulu. Kale ebyo bibadde ebigambo byange, nammwe nga bwe muli eyo mbaagaliza Ssekukkulu ennungi ey'essanyu n'emirembe. Amannya nsigadde Omulangira Matobonkeera Abankumya Takumira Mpeera ne Namugereka Abagerekera ebirungi. Genda osharinge YouTube channel yaffe, olikinge, osubscribinge, ogine ku Facebook page, okomentinge, then omale ofollowinge. Byonna oba byagala ebikwatana ku Ngabi, oyagala kumanya ebikwata ku kika kyo, gumira onywerere ku Bagabi Family. Abankumire mweraba.
Bye.